Akasatiro kano kabadde ku kyalongo gwe mu disitulikiti y'e Buikwe. Omubuulizi Patrick Ssewadda abadde atemera mu gy'obukulu 50 bw'azze engulu oluvannyuma lw'okutuusibwa mu nnyumba mw'abadde atwaliddwa okuteekerwateekerwa olugendo lwe lusembirayo ddala. Abatuuze betwogeddeko nabo bagamba nti biroleddeko n'agaba omulambo gwa Ssewadda gubadde nga gujjibwa ku pickup mwekuleeteddwa. Kyokka nga n'akataayi tekasaze kuba abadde omufuna azuukirwa abakungubazi ne batandika okugumuka nga beebuuza ekiguddewo. Ate abandi ne basumulula essaala kwossa n'okuyita omusawo abadde okumpi okuwa omuntu waabwe obujjanjabi wakati mu kamwenyumwenyu kyokka akabadde akakiyita mu luggya. Bagenze omutuusa wano omwami era ng'akyasa. Bamuwa ku mazzi, bamuwadde ku mazzi, amazzi ne gamulakira n'akolola. Wabula ye Ssendawula Joseph ne banne we baakimye omulambo mu ddwaliro lya St. Charles Lwange Buikwe bategeezezza nti we baatuusa omusawo yasoose kubakwanga bbaluwa ebadde balaga nti omuntu waabwe afudde. Kwe kumuzinga musuuka n'omukeeka n'ateekebwa ku pickup n'aleetebwa wakanga bweri nkola ey'okuba eriisa evannyuma ku bafu. Kyokka nga bamubikudde n'ayasimula abadde bazze okukungubaga ate ne basooka ne babuna emiwabo era ne bamumuwa n'ebbaluwa emusiibula mayiti ne bagibawa ne bamutuusa wano ate okugenda okulaba ng'omuntu mulamu era ng'akolola ng'akyassa ne bamuwa ku mazzi ne ku katunda n'amirako. Wabula b'abenganda abadde beemulugunya nga bagamba nti wandibanga wabaddewo obulagajjavu okuviira ddala mbasawo b'e Buikwe. Ndaba nti baagaanye kugaanye kuyamba mulwadde kubanga baamuggyeeko esitulini ne bagimuggyako ne bagamba nti omuntu wamwe akoze eki ate nga mulamu. Tokira nti baabakoze obugayaavu. Twakitadde ku basawo olw'ensonga nti omusawo waakugamba nti omuntu afudde. Ebiseera ebisinga tubateekamu obwesigwa kuba ffe tetuli basawo. Tubateekamu obwesigwa ne tugamba nti bo balina otubuulya ekisembayo. Naye ate essaawa zino babanga omuntu batuwadde n'ebbaluwa ekakasa nti mufu. Ekitegeeza nti tuba tubaggyemu obwesigwa mu mpapula zaabwe ze balina okubeera nga basoma. Bandi badde bakyalina obujjanjabi obujjanjaba ngate sente twazibawadde. Sitiveni Kakooza omusumba mu busumba bw'engogwe ategeezezza nga Ssewadda bw'abadde omuweereza waabwe mu kkanisa y'essalye wabula n'akikkaatiriza ng'ebyamagero we bikyaliira nga kyabadde kyamagero okuva eri Katonda kuba naye yakirabiddeko. Akola ssalye naye ng'amakanisa mangi ganagamu naye era kino kino kimumanyi nnyo nnyo abadde musajja mulungi olw'ensonga nti era okuba abadde amanyi muno mbukunja ffe abwe tujja abapya tusisinkana mangu n'ategeeza ekitundu nga bwekitambula. Bwe twogeddeko n'omusawo abaasintala ono nga yayitiddwa mu bwangu okutaasa obulamu bwa Ssewadda era nga yamuwadde obujjanjabi obusookebwako n'asaba okumwongera yeemulago. Ategeezezza ng'ono bwe yabadde mu kyayisa eddiipu koma era nga kye kyabuzaabuzizza abasawo b'e Buikwe ne balowooza nti afudde. Waliwo ewo embeera diipu koma kisoboka omuntu n'azirika ogenda okugira kino tagira n'olowooza nti akoze atya oba kuzuukira Katonda yamanyi bannaaye.